Florence Nampijja avude kulugye wa aromatic amwewangulidde mbiina mass house make it seems too funny mitawana myerere deire Uganda sanyugirere juze chakala mitawana nenga mugamba mtya mwasibyo mtya kansubire muli bulungi ngenkola yaffe basa video no mujimpere like era nesaba go ina mkwano atanaba ku subscribinga wano ku suvi news inti mkwano subscribinga erwanyigene mu notification bell oleme kusubanga byonna byemba teka wacho chitufu mbunange chibaga mati haba na Uganda vila vila tebali imba mbunange mabiga kao bagina ni wagulo lutaro rama nyinyo kumiki simu zitufali ni wabuchawa nyo hera kugabanga ni wabakuze video mbunaba mwaba kurashi haba zira pa ni waduka kusaidi ya juzi chakala ni mbunange miki simu zitufali ndohoza ya da unagambu ba banabantu mkwali magizu chaga bakumi yao kwe kufuna mbunange kana kawala akawala buke baita hala Mwona anga ati mlooza joze chakala teba mduse da teba zeye wa miki simu zitufani. Wabula banayi banayi bugana nenga rachi mkolebi evi. Nturachi mwenda vila mangu wago bana mwe bana aki. Gibiri mosaidi eze ya tewo mazula ba munayi TikTok eno wojo kwe soguru njo. Ofuna mwa mkisa ofuna mwe bitu vinje. Langa nsize kula vila kumwa na mrezo no deyile yugi. Mlooza teyefu nila kwa girlfriend era wujo gira alimu Uganda. Kamba tere kwa kavideo. Tugenda kuchijulo, palo vafika hotel, atefe wetuna veyo, theni. Mwole kere chisenge. Tugenda sula kere kupalo, theni wetuna vaku palo, then tugenda gena ke masaka, tuinayo nika. Wanji? Tuinayo nika, tugenda gena ke masaka. When will be that? I think it will be Tuesday. Tuesday? Yeah, tomorrow. Tomorrow, it's gonna be our nika. Yeah, to be coil out to all you could in that all you could as well as the car to be said. Muri serious. Muringa Katogo. Togo. Kasilia Katokota. Yee, Avanavan. No. Mugenda Kuya Garam Mavana. Chilkiria. So Katuvamu Polampola. One end away, you know, to Viramu. Baba wana kugeya na hiyo nunya chogeya kumwana muwalono girlfriend wa deyile Uganda nechukugule ranga mwenjogeya munange yaftegeze zantu unakuwencha ono mwana muwala kaingide mu Uganda bagenda kunika kali banange tubayagaliza ebirungi tubayagaliza ebisingo manyi yagaliza muno nawo ofune munange omukwano guno gwa online abamu babeera batuufu ate abamu babeera bayaye nenga ku 10 ojasanga ku 10 abatuufu abasigadde 9 bona babeera miyayo hate wowe kuzeno esara munange esara hope shifa za saba munange tezinaba kubate nga mukama aziwulira nga wenjogera imabega ka ugabandi gali mu kubonga kigambwa mbu munange bawasheri matufu gweyabba ku hope shifa mbu yamaze nadira mchara we hope shifa ne munange ebite byo si bitufu kubulu na kurejo barabiddwa ko mu kavidiyawo munaye ngo mukwano go guli gwa kimeme talada muwelekera ku kisawe nga ina jalaga nenga mame nyimba zaimba tumunango genze na yonsule kumutwe vyo na vyo kola anzelo uo zaze banai ngomu kwa nogo mwitiri vunyonyo mbufunze sara hupu shifa za saba tezinaba mkuli wa ili mkama katonda we mbaku zisa keno yu mwana mwala Florence Nampijja mundage jimaya gali zembazi chibuya gafude na chibuya gasude na pijo fumbiru adi munango kuze gilo ve kulunja mwanage hagali mungu kuchigambi wa nti ono mu onanyini chivina cha aromatic entertainment omami Ahmed Rubowa ye yagenda okwewagulira kyala kiwala kino kinapijja Florence ne munange ono mwana muwala muntu wa dini nyonyo Nampijja ate mukatholiki ate ekisinga okwewunyisa ono Ahmed musajja musiraamu kati watu we bagenda kyokola batya banaake byo byewuunyisa naye nga kyekiri musaidi ezeeyo era nga tubaagaliza bisinga tubaagaliza obufumbo obulungi munange ye nina wano tojuka nyamu kwa muna ngobutonzo. Njaja ichuli, mbutu wea tulikira tukiri zanti. Yatufa kumaso, na ya hati kumoyo, ya sigara kunyo na manye. Na wanungenda batela kwa video, na mwemusoro kubanga mkira bila konga tunyumiza ebulaya. Nga kwa mangatu kulira mwembozi ebulaya. Kamba tele kwa video. Otuke weru ngo gamba, sene bampe mpapula weba, tichendi sokera kwa. Ninoleta mama wangara viku bulaya wafalu. Never quim, Papa, and wait in my hug. No mamma, what are in Yanga called the fly? Ninga, you know, you know, girlfriend, be work a somber.
Oga kali mama wange simuleta nga kali ndaleta mugu jaki ne kutuka wano ne kugende wagudi ne birozo ne bikulija kali segalwe ndaleta Sumaya Sumaya tsama nyanti boti boli nkola nandile semu sister wange ogenda okujjukira okwagaloleta sister nga baboda bakamuzaala mwaba. Oli mugagga mu America sister abaana bakunkumula mu wa boda ogenda tuke ntema abaka bakwaniriza onda bali omuko ogenda Osijukize ekintu ekibe kya Kamiri. Kamiri bwe yasitula omwana n'amutwala. Banjogedde erinnya lyakyeyo. Ono omulala aliwo. Ono bamutwala eyo Canada. Kaagamba wayi omwana bamututte. Obeerawo ne bagamba nti omuka avudde wamu avudde ttaka ejjuwe. Kato ono yakumotoseewo. Ani ebirowoozo bikwatira ebulaaya ne biriya very sick. Notuka nokoma nokwogera ne baganda bo kakala mwenzi olina baganda bo saala aniani nga tokyayogera naye naye nga tewali lyomu birowoozo bimukutte yes ozaala abaana ku bulaaya nesanyu ne lijja ne babeera bato sanyu ne bakulamu 6 7 8 ate odda muterera anti obagoba pulesi ku pulesi ate abebweru babata waliwo boosanga nga abakubyako akaguwa obugwa bubakaladi nga bwaka naye ng'abaana baabasiwa akaguwa naye neyesi e bulaaya bwe batu boosanga omuntu ngaabaana bo basiwa akaguwa bapidofaini bangi nga mu London oyinza otta omwana eddakiika sisita wange ayina abaana kati bavudde ate mu agento ate teenage life neereeta ebirowoozo tafuka drug addict tafuka waganga tanywa enjaga tewakuba empiso takwata omuntu tebamuyigiriza kino nobera ngebirowoozo nenge embeera yagitereza doctor sente weri newo omusango wa doctor osanyukako di sirina ngenda gundi agenda mafia agenda kusoma mafia bamuyisa ku college onazanya tennis okitegedde birowoozo ya kale ngoye bulaaya ebirowoozo byewala nnyo tobyewala naye bikwate buki bulungi ebiseera ebisinga kyangu ebirowoozo okujjako newekyawa n'osanga omukazi gwe wali omanya omulokole nga buli wootuuka ewa aba yeesimbyawo n'eccupa ya vodka n'osanga omusiraamu nga yali wa ddiini nagamba nze toddangamu okumbuulira ku byeddiini n'omwa wangi buddala nagamba saagala bya ddiini jebali biki birowoozo birowoozo era naawe ndaba olina ebirowoozo by'oliko bwe bitaba bya biiru biba byakujja muganda wo Uganda bwe bitaba byakujja muganda wo Uganda maama mulabyeko ntya bwe bitaba byakulaba ku maama taata munnange yafa ne simuziika bwe bitaba yabutaziika taata jajja waffe yatulera omulungi maama tetugenda mulabako obulwadde bumubala embiki embirizi obutaba bwakufunabutaba bwa mpapula bwa apartimenti oyinza okufuna akalimu kakalamu noonoonya ennyumba